mikono gya fabali ku gede TV obudde buno bwayise dda naye mumanyi mutudde otulamu program ya leero naffe tugambye nti wadde olunaku lwa kuwummula katubaweereza ntusinzira wano bulijjo ku gede TV 1 yenze Charles Seruga Matovu mukama wange tugenda mu maaso tutandisa okukola nze Seruga Matovu munakyalo uva ekikuwambogo gwe mbadde njogerako yabadde w'ekitiibwa Kakooza James wa East Africa mugenda mulaba gye bujja kugambaza okubanjulira program tubadde n'olunaku lw'abajulizi olwaleero fe ababbulwamu abajulizi fe bakaloli ba Charles lubadde olunaku lwaffe twebaza ebira bemutuwadde nemunatwongera ebirala okujaguza olunaku olwo nyala okulisaayo abakulu abaddeyo president Museveni abaddeyo mu kigwa ky'abajulizi ne speaker n'abeerayo ku kigwa eri ky'abakristaayo era president Museveni wano wabaddeyo ne prime minister ow'ekitiibwa Nabbanja ne speaker Tayebwa deputy speaker Tayebwa naye abaddewo Kyabbanja tukulisaayo nnyo mukristu munaffe webale kubeera ku lunaku luno nakujaguza n'ennyanjula gy'oyanjuddemu byonna ebikwata ku ggwanga ebyo tubimaze obuli bw'enguzi era buzeemu okuba nti bugerwako tuyinda president agenda kwogera ku state of the nation mu nnaku zino ate ayogere ku budget y'eggwanga mu nnaku zino bw'abadde namugonga kikkatiza nti agenda kyogerako nnyo ekyobuli bw'enguzi obukudde ejjembe n'engeri gy'agamba gye tulina obulwanyisaamu naye tuba tukyali awo bannaffe abamerika nabo ne beegatta ku bangereza nga bateeka envumbo oba kigambo kituufu ekyo ekyenvumbo ndowooza butunda ekyekitabo ekityo ku sipiika w'eggwanga ye ng'avunaanibwa okwenyigira mu bulyake obutali bumu ye ne banne abenyigira mu bulyake obw'amabaati kane bagattako n'abalala abatavunaanibwa gavumenti ya Uganda kuba n'abavunaanibwa bali mu kkooti nebagattibwako n'omukulu omujaasi naye n'ateekebwamu kale nebibanga bitabuse bituse ku leve eyo bino bijjidde ng'abaka paalamenti ate bagenda kuyisa kiteeso bakisayiniye ng'emikono teginaba kuweera bagenda kumbula bagirina oba tebagirina kubona ku bintu tutekwa tutegedde meka bataddeko emikono ebyo nabo bigatta binalwanyisa obuli bw'enguzi bitugenda okwebuuza emikono gye bategindaba kuwera tukimanyi bulungi nnyo mukulu Hamson Yobua n'atuukira ab NRM eno okubatuukira n'alagira ab NRM abateekayo emikono bakiggyeyo o tugenda okutambulira no mu programu y'olwaleero tutunule natti zino natti ezateekeddwa ku bakulembeze baffe ne paalamenti tunule n'okuteeka emikono ku kujjamu obwesige mubaka wa paalamenti abatula ku kakiiko ka bakamisona okubajjako ekitiibwa ky'obwa kamisona nga bakulembeddwa bakwatidde bendera ya mukulu Mpuuga tugenda biteesaako byonna mu programu eyo era nyanirize nyabagenyi bange bamaze dda okutuuka omukulu James Kakooza webali kujja n'okuteekamu akadde n'ofisaamu akadde n'ojja mu programu eno n'owekitiibwa bannayuganda nejokutaa mu programu eno nkwebaziza nnyo era nkwaniriza mu programu ya leero buuza ku bantu nsooka okukulisaayo ababadde enamugongo olunaku lukulu nnyo eri eggwanga lino mwetwafiirirwa abantu abalina enzikiriza zonna naye nga baagala okugoberera ekituufu oyi mwami Seruga ennaku zino ebitambula mu maaso bantu batono nnyo abanywerera ku mazima kyenvunenga nti olunaku lwa Mother's Day okulukuza kintu kikulu nnyo kiina kyekitulaga nti abantu abaafiirirwa abaagaana obakangambe okubayiikiriza mu nzikiriza zaabwe ze baalimu kyali kiraga nti bw'oba onyweredde ku kintu kinywerereko tosagaasagana mpaka nga bamaze okujaajinga kugamba okunywerera ku mazima ne mu bayibuli bagamba nti bw'oli ogera amazima gali kufulwaki oweddembe ate era abakujuliza bagamba omusajja yena kubadde yagenda naye ayina amazima ekizibu kirine mu ggwanga muno n'olaba ebintu ne bwe baba biraba nga bitabuse
abantu amazima gakendedde mwami Sserugana bano baganda bange bali wano nti bwotunuulira bakitaffe engeri gye baatukuzaamu oba kitaffe generation yeeyo kati bw'ogikompeeringa neyakaakati olaba nga tukyalina olugendo lunene nnyo bwetulina omulimu munene nnyo mu society naye nanyini mukwama waffe Katonda ye amanyi society yanakolaki omanyi kasita ebintu byonna bivaako n'obikwasa Mukama Katonda biba biremye bimuvuddeko kubanga abantu bakola ebintu byotasuubira otidde nnyo mu kusooka nkwaniriza nnyo mu programu otidde nnyo olw'embeera y'abantu ate nga tulisociety nkubuulira nti waliwo ebintu byolaba mwagale akabbinkano wano nikubukiddemu kuganula nga omuntu akola ekintu kyotasuubira nti omuntu oyo akikoze kuga omuntu naturally omuntu bamutonda n'amagezi n'omutwe n'amaaso na buli kimu naye ng'akola ekintu ekiringa ekyensolo oyo mbaka waffe mu iala African Legislative Assembly yewekitiibwa James Kakooza kwandiza nnyo amuliridde awo katikatikati yetudde yekabula dda waffe wano kubukedde TV twalinaye kubanga ddene nnyo ngaakyali mu kutokota n'ebintu naye ebisinga agenze n'abimala n'ettama lizzeeko owekitiibwa Patrick Nsamba Oshabe omubaka wa Kassanda South mu Parliament nsaasira South mu Parliament eriwasebo member of Pan African Parliament kikulu nnyo kikulu nnyo kwandiza mukama wange neyanza Sserugga esebo webale nnyo webaliddirira nate okumpita ku kabbinkano kundowoozaako ku lunaku no olw'abajulizi nogamba Patrick Nsamba yabajja abalaba akabbinkano essaawa zino mbalamusiza nnyo oba oli weekassanda oba Greater Mubende kubona ku muno omuweereza akameseji mugambe mubaka waffe ayogera ebyabantu ensonga z'abantu kwali kubukedde baveeyo gye bali bakyuse badde kubukedde okugenda otya kabaka ki omubaka w'abantu ayogera ensonga z'abantu mukulikeyo mwenna ababadde Namugongo nkulisaayo nazaala wange anzaalira omukyala yatambudde okuva erukunjiri paka lweyatuuse Namugongo kukulisaayo nnyo maama ne mwenna abatambudde olugendo olwo waliwo bannakassanda abatambudde mukulikeeyo kulikireeyo ddala na mwenna ababadde Namugongo ndowooza n'omukulembeze w'eggwanga gyalangiridde nti yeebaza Katonda era ekyamututteyo okwebaza Katonda ebbanga lyamukuumye nga akulembera Uganda ng'atukalakata ng'akulimbira nkwaniriza nnyo ngeze wanna lukoola muganda wange luyimba zina lukoola soma okwaniriza mupurogulaamu eno bwana Sserugga nange ndi musanyufu nnyo okuba wano nate n'abagezi bano aboogezi abalungi bensaba bakkiriziganye nange bwe bawulira nga byenjogedde bya nsonga naye bandeke enjawukane nabo bwe babeera nga waliwo ensonga etamulunguse bulungi honorable Kakooza oyo muwulidde ng'ayogera neyeeraliikirira olw'abantu abali awo abakola ebintu ne batabinywererako n'atasigala nga munywevu naye njagala omujjukiza nti entaputa y'ebintu yakyuka mu nsi yattu okuva lwe mwatandika okutufuga ebintu ebyabalibwanga ng'ensonga ebyensonga si bwe bikyali omusomesa yasomesanga ekibiina ekyokuna n'abaana bangi ne bamuyitamu mu ngalo ze nga yabatendese n'aba ng'ayimbibwa ng'ajaguzibwa olw'obusomesa obwo
Munsanje zino bwotaba na bintu bikwatwako byokunganyiza mu nsi muno. Tebakulaba ng'omuntu ow'ensonga newankubadde nga bangi abayise mu mikono gyo ne bafuuka ab'ensonga. Mu nsanja ezo nnali nsoma kakatuuni ng'omwana agamba kitaawe nti taata ngenda kuwangula akalulu kano ku ssomero. N'amubuuza gw'asinga okwogera ebyo eby'ensonga banno bye baagala. N'agamba nedda gwe nvuganya naye muntu mulamu. Nja muwangula lwa buntu bulamu, nze nja kukola ebyo byonna. Ebitali bya buntu bulamu. Emabega kululi wandabula n'ongamba nalukola ebyobufuzi nga si byakusaaga. Olwaleero bukyabeekawo empe nooti bagamba nalukola yambala ojje ku WMP. Waliwo abanvuganya nga tetunnaba na kutandika ne bankolera n'akapande. Nalukola tumwagala ku bwa mmeeya so si obwemuppi bwayagala. Sebo kati nina kutandika na kusaabulula ekyo nti bannange bansindika ku bwemuppi bwa Kawempe North so si bwa mmeeya. Akuzannya agenda n'akuyiyiza. Nkugamba ensi bw'etyo bw'efuuse. Okuva lwe mwatandika okutufuga ensi n'esaabulukuka nnyo. Kuba mmwe betulabirako muli mu sanctions n'ebikolobero ebirala ebyali ebibalidde. Kwebazizo tubuuzaako. Mulwa kuzaala kuba odaga ku debating nawe sinaba kwanjula. Tomukkiriza. Tetunnaba kutandika. Njagala kwanjula muganda wange mukulu Sempa. Owekitiibwa Bashir Lubega Sempa omubaka wa Mubende Municipality. Nsanyiza okukulaba naawe. Yes, sebo. Mukulu wakoza sikulinde kibuli naye katereka akugenda katandikira watu kaluwako. Sina buzibu. Kale mukama wange. Abadayagala kulwanirira ku kintu kunaye. Bannayuganda bonna kubanga TV gyendiko nsajjira etuuka wala. So namusa ku bantu bonna abaliko era gyetuuka wadde nga nsoosowaza nnyo abantu bange abamubende municipality akabini kano kano kakoledde ebbanga ddene bwana Sserugga myaka mingi nnyo kuva mu 2011 tokiraba kati luzanze nali nenkanawa naye bwe tukyazangako mubaka ava Mubende na ashengamba agati bwenzijja wa abantu bange ne banda bangandi kuno omanya nti ate mu nkyukakyuka ezaabaawo baba baleeta omuntu era gw'osobola okukola ki ate ssebo ne sikomawo olw'abantu bange ne mbeera ng'era nkiikirira Uganda mu mukago gwa paalamenti guli omulala ogw'amawanga gonna agalimu obusiraamu mu nsi yonna nze nkiikayo era nga mu mwezi ogw'okubiri ogw'omwaka guno wali akalulu nno akazibu ennyo ak'okuvuganya nga tuli mu kibuga Abidjan mu Ivory Coast gye neesimbirawo era ne mpangula akalulu ate okutuula ku executive lw'eggwanga lyange kati ndi ku executive. Kale lwaki seebaza abantu bannamubende nga nsinzira wano era nzikiriza ssebo mbakuliseeyo bannamubende kubanga era naffe twabadde n'abalamuzi abalamazi abatambuze ab'ebigere abavudde ku parishi yaffe ey'Mubende njagala kubakulisaayo nnyo kubanga nsonga nkulu nnyo ate Sserugga n'ensaba era nenebaza President Museveni alina kyayogedde nti ekifo kino kyetaaga okwongerwamu amaanyi ddala kituufu abantu bonna abaali bagenzeeko emekka ne balaba ekiriyo mu nsonga z'omwoyo naye ne ssente eggwanga lye ziyingiza ku balamazi abagenda e Makka kubanga era nejjo baakoze eki waliwo ekibinja ekyasimbule wano ekyagenze e Makka singa naffe twongera okulongoosa mu mbeera eyo kubanga bwetwongera namugongo ku mulundi guno nga baddemu abantu abagenda mu bukadde bubiri toyinza kukiyita kyakusaaga weetaagawo amaanyi ate tulowooleza ddala nti nga bategafudde ettogge kubanga n'ebyobulambuzi bituyamba okutunda eggwanga lyaffe mu ngeri yonna. Ate mpozi nekyali kirungi nti ab'enzikiriza y'ekiisiraamu ng'oggyeko biri byonna byonna ebirala naye nabo ekiggwa kyabwe kyateddwamu amaanyi baweereddwako ne ku ssente ezimu nga 9 omwezi guno bakyuka balambula ebifo byabwe omwali abasiraamu abo baafuuka
abafa mu ngeri y'ekijulizi mbuto obwo ate nga kumi babyogereko mu mukolo gwawamu ujja okubeera e Kampala mukadde eyo nayo batandise nabo tuba wakatiki kaabwe njatudde ku mulamwa gwaffe mukulu nsamba onsabe ebyanatti zaateekeddwa ku bakulembeze ba Uganda ozibyogerako ki naye kanyongerezeeko akange tebiraga ejjoogo ly'abazungu lwaki tebalinze kooti zaffe nisalirawo abantu baffe nga tebanaba teyako natti kwenjagala otandikiraawo sebo neeyanziza neeyanzeege abatulaba era abatuwuliriza njagala kubategeeza waliwo obaolyawo njagala kulowooza nti oba waliwo atamanyi sitoori ya sanctions zigenda maaso manyiyi bwe twogera sanctions oyinza okwesanga waliyo eyo abava ekikandwa abava ebweyongedde n'ekamuli nga tebamanyi bulungi sanctions zetukolaki zetwogerako nalutwala eddakiika emu okubategeeza nti envumbo oba gye bayise sanctions mu kiganda wazekifuuke nti kiringa kibonerezo oba natti oba ekkoligo byonna binoonyayo ekigambo kyosobola obbiwa ebyateereddwa ku sipiika waffe n'abakulembeze abalala nga bali ababitaddewo nga ensi z'abazungu balinga abaagambye nti affe wabikoze mu nsi yo naye kizira ewaffe kati olw'okuba kizira enkolagana yaffe naawe ejja kukoma wano antiira oba kuba tebaataddewo bbanga ki bbanga ggere era kijja kujjukirwa nti bano bwe baali bateekawo ebibonerezo bino ku sipiika waffe balina ensonga ze baawa ensonga eziri vividi mu Uganda kubaba oyogera ku buli bw'enguzi mu Uganda teri munnayuganda asobola kuddaawo n'alowooza nti omuntu alimbye nti abakungu ba gavumenti eno nti awo ba abakungu ba paalamenti obuli bw'enguzi mu paalamenti bukola ki tebuliiyo naye ate era njagala tujjukire nti omwaka oguwedde ye nga paalamenti ya Uganda twayisa etteeka erikosa abazungu mu bye bakkiririzaamu kati bwe twayisa etteeka eryo erya ebisiyaga weesanga nti sipiika waffe yasongebwamu nnyo oluki olunwe ng'omukulembeze w'ensi ya Afirika emu ku nsi za Afirika ezaavaayo ne ziyisa etteeka eryo ery'ebisiyaga kati bo abazungu mu nsi zaabwe ebisiyaga babirabanga eddembe ly'obuntu nti abantu baddembe okubiri oba obutabikola ki tebirya mu nsi zaabwe kati bwe babadde bateekawo sanctions ezo tebaagambye nti tukusanctioninga lwa bino lwa bisiyaga era tebakyogeddeko wantu wonna baayogedde ku bunafu obuli wano era ensonga gye batuwadde ya bunafu obukola ki obuli wano newankubadde tosobola kujjawo nti obukambwe bwabwe n'obusungu bwabwe bwavudde ku nsonga eri tosobola kkeeraja n'okikola ki n'okijjawo naye ate era tosobola kuba wakanya nnyo kubanga n'obuli bw'enguzi na wano webuki webuli kakati mukyo bwe tuba nga tutunuulira ensonga eno eya sanctions njagala ebintu bino tubyawule era kibeere ekyokuyiga eri ffe ne Uganda yaffe ensi yaffe ensonga tunaazikwatanga zitya nkubamu akafaananyi nti singa sipiika teyali involved mu corruption scandals
banoboli yao bali buli dwensonge ye simba jibekwasa okumusanctioninga kubanga kiriche yakola ekyo kutukunga no okulabanga tuisetteeka lili yakikola for the love of this country kubanga banna Uganda ekyo kibakola ki kibakiriza neyo bali abamusanctioninze tebam sanctioninze lwekyo sanctions nga bozi soma no rave songa zebawa siza kubanti ya ise teka liachi yevisi ya kakati chino chibere choku igeri abakule mbeze fena nduwali wevi ntubiola bange vyangu mbukule mbeze nobi wewura ne yate nga biso vulo kuza alira akachi akabate mungeri emo bachi ndala tuze okuva parliamenti ya furu ya tandika. Ngomuntu ayogedde ku nsonga za corruption mu government. Nojogera ku mu parliamenti ya Uganda. Gwajirese bakulabanga ayagala okusuula government. Era tebakuwa budde kwogera ku nsonga ezo. Ne ku mulundi guno zaale kyali kireteddwako mu mpemba parliamenti. Abamemba ba parliament emirundi egisinga bobo yagala bakujjeko akazindaala amangu. Bwe vayo ogambe nti obulyake buli wano ne wali. Era ogambe nti y'ensonga gye njagala okukola ki? Okuteesaako. Tebajja kuwa ki? Mukisa. Ne weeba ripooti ya committee ng'evuddeyo ng'eri so strong ku nsonga y'obulyake balina we batuuka ne bagi bikira kochi etaka kakati fulana Uganda obulumi bwe tuyina obusinga obunene ku government ya Mwami Museveni buli yake mpulira kakati kituzibu walira okugamba nti bano banonya sipika waferu akuyisa biki bisiyaga kubanga gundi jaba mutaddeko buli yake nabo we buli nabo bana Uganda kye kibakola ki kye kibaruma nafe kye kitukola ki kye kituruma kakati ne wesanga ogamba ene nsonga yakwataganyiza oti ebisi yagato byagala naye ate n'obuli yake tobukola ki tobwagala n'obuli yake tobwagala kati ne wesigalira awo ng'ensonga bazitunuulira kati buli omwajja kikubanga bwakola ki bwayagala bobange ekisinga okukuluma mu bino byonna buli yake ojja kwesanga ng'oli mukulumba sipiika n'abakulembeze abo bobange ekisinga okukuluma mu nsi muno bisiyaga ojja kwesanga ng'olumba abazungu ne pulogulaamu zaabwe nga bazikoze eki kisinzira ggwe ki ekisinga obuki obuzito fe tubalabire kwekyo tunaabala tubalabe bulabi abakulembeze baffe bana yeno discussion si abakulembeze bokka era ensonga lwaki ezze kabbinkano kubanga y'abantu ki y'abantu bonna kakati waliwo ffe bansamba n'abakulembeze abalala abalowooza nti abantu tebalina ddagala mu malwaliro abantu tebalina basomesa mu malwaliro enguudo zaffe kwe tuyita mbi naye ensimbi z'omu w'omusolo tuwulira bagabanangabane kakati bw'otuleetera omuntu azemu ne bakugamba ne bamusabika sipiika ne bamusabika ne bagamba nti ono tumusanctioninze lwa buli yake oyanguira ogamba otyo baki batuufu kubanga gwe peyini yo olwaleero ekikuluma olwaleero nsonga yaki ya buli yake otunuulira ekiva mu constituency yo n'otunuulira obunafu obuliyo n'ennaku eriyo n'ogamba abali ake be baleese obuki ne baleese obuzibu so ekyokuyiga mu kino kyenalowoozeza nti institutions ziyinanga okwekebera waliwo wootandikidde nti aa institutioni zaffe lwaki tezirekeddwa ne zidiiringa ne kino CIAA oba ekitongole kya kyennyonyi ekiddukanya ebisaayi by'ennyonyi Civil Aviation Authority. Bannayuganda bwe beekizibiti nga Civil Aviation Authority n'obulyako obuli ku kisaawe
Civil Aviation Authority yatuula ne dealinga nabyo. Era njagala kubebaza. Bogenda ku kisaawe ky'ennyonyi leero enjawulo eri ate ki nene. Bwe kyatuuse ku Paalamenti yaffe Bannayuganda ne bagikuba mu tooki ne bagyekizibiitinga. Mu kifo kya institution yaffe ya Paalamenti okutuula n'egamba, how do we deal with this? Tulongoosa tutya erinnya lya Paalamenti ya Uganda? Eddemu abantu bagiweeki kuba abaana baatwanika ne baanika ebikolobero ebiri mu Paalamenti eyo. So there would have been a time ne tudibetinga nga Paalamenti. Bannayuganda ne bamanya nti ababaka bayimiridde wano ku nsonga eno. Unfortunately, obudde tebwatuweebwa. Jukira onalebo sekikubo, ebbanga lyonna yavanga n'agamba speaker wa speaker. Bannayuganda bayogedde ku nsonga eno. Lwaki tetugiwadde obudde? Nitugikubaganyaako ki? Ebirowoozo. Speaker yagaana okuwaaki? Yagaana okuwa akadde. Kakati kwe kulabayo, tutuuse ku level egamba nti tuyina okuleeta Paalamenti ekomewo kuba luli baatugamba nga waliwo budget framework paper, ne tugenda mu ministerial policy assessment, ne tugenda mu budgeti, kati byonna byaggwa. Kati olwaliro motion ya honorable Ssekikubo egamba nedda, bwe twali mu exhibition waliwo bino na bino ebyakola ki, ebyavaayo, tuwe omukisa tulabike nga tukola ki, tubidibeitingako. Era ababaka gye mikono gy'oyogeddeko egyo egy'ababaka abavuddeyo ne bagamba ffe twagala ensonga eno ejje ku fulo yaki ya Paalamenti. Singa yali yaweebwa obudde, bakomishonaz baffe singa baavaayo ne bakola personal statements ne tudibetinga yakafuluma bweti ne tubidibetingako ne biggwa, teriiyo muntu ayalibadde asayininga motion eno yalibadde teri necessary. Twalibadde tetukirinako olwaleero. Singa ensonga y'amabaati yavaayo nekwatibwa properly, olwaleero nekwatibwa properly nebeera disposed of bulungi, nga Bannayuganda ne babeera satisfied nti ensonga eno ekwatiddwa bulungi, olwaleero bano abakoze sanctions ku sipiika waffe nga bakozesa eyo ensonga yalibadde si ki, yalibadde si ensonga. So kitegeeza ki? Nti ffe bwe tunaalemererwa okukwasaganya ensonga tuzigguse, njagala kugamba bijjera tusangayo olabe nga bitukwataganyiza entegetege naki n'amagulu, olw'okuba ntwagaana okukola ekituufu mu budde obutuufu. Kyenjizeemu kiri kimu oba naawe okitegedde bulungi nti okwekangabiriza obwekangabiriza tekimala. Owala okukola ku nsonga n'eyogerwako kyekisinga obukulu, kyekisinga obulungi. Nkulaba ku saa muganda wange Bashir Lubega, okkiriziganya n'ebintu ebyogeddwa ku Natezo n'ebyogeddwa kati ku kiteeso kyammwe kiwasayininga? In fact okisayininga byonna obizinga lumu? Ye, byonna bizinga lumu tubimale. Kakati njala kusooka okutunuulira nati zino naddala nga wano ewaffe. Nati zino zaawulwamu. Waliwo natti ze bateeka ku mawanga, nti waliwo ekintu ekikolebwa eggwanga eryo kye bayita comprehensive sanctions, nti US yatadde ku Iran, yatadde ku Cuba, nti tuzitunuulidde eggwanga lyonna, nti Uganda bw'osuubula ne Iran naawe bakuteeka mu bitabo byabwe ebibi, nti bwona okolagana n'ensi eri kyetwateekako envumbo. Naye era mu ngeri nyingi ez'enjawulo ate abakulu abo bagenda baseeseetuka nga bagamba nti naye bw'osiba natti ku ggwanga lyonna, buli kaseera wabeerayo abantu b'obonyaabonyezaamu abatalina musango, ab'obwereere, kyebava bajja ne zino ze bayita targeted sanctions nga zo kati zo ze zino ezirondoba mu lulimi lwa Nnalukoola, ezirondoba mu abantu abamu, zo zigenda ku muntu nti Sserugga gwe tuliko
speaker Anita amongo gwe tuliko ndi generalweru gwe tuliko na ye nyina we njo kukanyiza ne muganda wange nsamba oba oli awo ne we nyinza obutakanyiza outrightly kitufu nti oboli yao enguzi weri mugwangira weri n'emivuyo mingi ejo chote kiriko kubanga ne president Museveni ndo zatayinza kuogera speech onango mwade yeda chika 10 najimara oshuhulira aina no yagenda i Rwanda eyo ne tumulabanga ali wakagame nga akaba nti waya babinga banji nyenyeriye wange eno gukorotya gali wakagame naye mu kino ekyogerwako zenandi rozeza nti tukirize nti kino kirimu ejogo lyenyindi ani ajogani mu America bo bungereza nokuyikiriza wadiririye teke ratwalisa naye kirimu ejogo lyenyindi rwokuba nti naffe tetusobola kwemalirira nti omuntu akyalowooza n'okulowooza nti n'obutagenda mu America nga bakutaddeko nti mu America tulinyo tetukwagalayo mbogenda kufiirwa kinene nnyo kale gwe teebereza tisheruga tulinya muki mu America nti yeye nati gye bakukoze eki bakutaddeko nga bwe bagamba Robert Mugabe ne mukyala we nti temukola ki temulinya muki temulinya mu America akagamba nti America tetegeeza nsi yonna bwembate mwaka tuspending leo sente zaffe era bo nibakyusa mu nibagende Hong Kong nibagende South Africa nibagende Iran era nibaspendinga ki niye kiki tugamba nti mulimu n'okuyikiriza kwenyini ti nebwe lyandibadde nga ddala etteeka ly'ebisiyaga lye livuddeko kanaaluzaalo ono era tuddayo ku kiri tugambe nti yonna gye batakkiriza nga batta n'okutta Saudi Arabia America tekolagana nabo kikibuzo mu America states zonna eziri mu America zonna ziwagira ebisiyaga nayo kibuzo European Union erimu ensi mmeka ezitakkanya na bisiyaga zonna bazikola kino kubanga ensi mmeka ez'Abawarabu nga bo bakutana busi oba kitegeera kituzaayo ku kiri nti tukola tutya era okukyusa eggwanga lyaffe tubeere ddala ng'abantu nga twetengeredde kubanga oba oyagala oba toyagala ekituleetera obuzibu be bantu bano okulowooza nti bajja kusinzira gye basinzidde mu mbeera yonna bo basandike kusalawo nti nga bamanyidde eddala dda nti era mujja kulumanyira temusobola emphasis president gy'ateekawo n'agamba tulina okufuna African solutions to African problems. Era nze nsanyuka nnyo nga Bashir bwe ndaba President Museveni ng'akiddiŋŋana lunye ng'era bw'abadde n'agamba nti saagala biki saagala bisiyaga kwegamba kireme nakuteekawo mbeera nti kino kyakoze eki kubanga abajjukira bakimanyi nti twayisa etteeka ly'ebisiyaga olwaleero enkeera sipiika ne bamuggyako visa ne bagikansoli bwe kibanga ddala nguzi nga ddala ddembe lya buntu bw'oleeta erinnya lya generalweru eyali kamanda wa land forces luli 2016 nga kaakati omusankishoninze kati ku musango gwawezebwa mu kkooti y'ensi yonna kuba kaakati erweru kati omuleeta kati wakayita emyaka emeka oba mwenkanya naye kamugatteko naye olinga amugattamu muno okubuzaabuza obuki okubuzaabuza obuuza naye nga ekigendererwa kyo kirala so nze njagala kulowooza nti kino kirimu ejjogo lyennyini era tekyandi bo bandivuddeyo buvi bo ne bagamba nti aa
bano tubatadeke envumbo lwabisiyaga soko nkomereka awo malenga nakuda kuya sigini cha mikono nyo njiba waji muwayo ekisanda bakuwera nenjalo kirinde ko alikide ko amaso malo kumaliza mukana ngina lukola nalukola ina ndoza chiku ku kunati ziteketwa kwa kulembeze bafu webale nyosebo ebisera biri ebyayita bamaguru meru bajyange ne waffe bavasiko dagama nabalala bazuule ebintu ebirungi bye tulina ng'abasajja ab'amaanyi ebyobugagga eby'omuttaka n'ebirala ne babayuula butojjukira obusuubuzi bw'abaddu ne babatwala ne batukendeeza ekiseera kyatuuka ne bagamba naye ebyobugagga by'abaafrika nga bingi tusaanye tulekere awo ate okubayoola tubakozeseze wali wennyini nnyini ne bajja wano ne batwala amatwale mu kye bayita colonialism bamagulu meero ekiseera ne kituuka ne tutandika okwekyangamu awo era ne banoonya engeri endala naddala amerika yali nsaale nnyo mu kudicolonizinga okuggyawo obufuzi obw'amatwale naye ate kuleetera engeri empya gye bayita neocolonialism engeri gy'osobola obbafugamu nga naye tobafuga butereevu ngawo benyininyini bebetundanga abaddu waliwo omusajja bamuyita Rodin bwe yali awandika yagamba nti nno bamagulu meeru baafuluma mu Africa ne babanga abazeeyo ewaabwe ne bayita mu dirisa ate ne bakomawo mu Africa kakati baalwana okulaba nga batufuga mu ngeri yonna kati mu kutufuga okwo basigala banoonya amakuba amangu omanyi kankubuulireko bwana Kalooli taata yenna yalisaanye asale amagezi waliwo engeri bbiri bw'oba oyagala abantu bajjewo bw'oba ogoba waliwo okugoba ebiwojjolo ate waliwo okubiyita ne bijja nga tobigobye osobola okulondawo ekimu ku bibiri osobola obbigoba obikwate naye ate bw'osimba ebimuli bye byagala bijja kati abazungu akonno kakulu nnyo naddala eri taata atulaba taata bo batoyagala baana be baana bo bakola emirango okaddiye weweerere nga bw'owerere abaana bo obeere ng'olina ebintu ebirungi ewuwo kajuyisi mu friji tivi eraga ebifaananyi ebyabukedde ebirungi emmere abaana bo bajyanga kujja bakukyalire you are attracting wasimba ebimuli bwe watabaayo kantu abaana bo ogenda bakolimiranga bukolimizi bagendanga ate kutwalira nga batwalira maama wo abangereza abamerika bakola batya bwe balabanga kirabika kyetaaga babayite buyisi mu jjenga ebiwojjolo ebisimbiddwa ebimuli era bwe bakola ekyo baakimanya dda Henry Kissinger yagamba nti bagenda kuddira eddembe lyabwe baliteeke wansi w'ebigere byaffe batugambe nti mutufuule abaddu bammwe mutuwe emmere baana Kalooli njagala ogende obale olabe abaafrika ssente mmeka ze basaasaanya nga basasulira visa ey'omu amerika era bameka abaweebwa ezo ssente zokka singa uganda gye baali bayaayaanira okujja mu uganda nga fe abazifuna mu visa applications twali badde bagagga naye omwavu akuŋŋaanya ebibye n'abiwa omu merika kati omu merika atandika okufuga ng'otutteyo obwavu bwo n'okuŋŋaanya ebibyo n'atakoma okwo n'agamba era nsobola okwongera obbafuga olwefugabbye eryabwe lyennyini anneewuunyisizza ennyo Honorable Lubega Bashir agambye mbunna abaafrika olw'okubanga balemereddwa okwenyweza mu byenfuna byabwe ndowooza n'ebyokulwanyisa bikulu kuba oteekwa okuba n'ebyokulwanyisa eby'amaanyi owone fugabbi naye bw'oba tonnafuna kye bayita economic empowerment tosobola kulowooza ku maanyi malala economic empowerment tosobola gifuna n'ababbi kubanga wano ewaffe essente zaffe ku bajeti omudidi auditor general agamba saababalirizi nti waliwo omudidi omunene ogugendera mu bubbi saagala giyita nguzi nga Honorable Bashir bw'agiyise kikyamu buli bubbi
ekyogerwa mu parliament bubbi kakati ate ababbi abo nga tebagambwako akyogerako asaana kusibwa asaana kufa kati abazungu ne bagamba nti leka tuyingiremu era yo bwe yabadde eyogera US Department yagambye bweti Today's actions reaffirm the US commitment to support transparency in Uganda's democratic processes, counter corruption globally, and address the broader culture of impunity that prevents all Ugandans from enjoying their human rights and fundamental freedoms. America yogera. Ngegamba nti. Ebino bye tukoze olwaleero byongedde okukakasa nti ddala Amerika neteefuteefu era emaliridde okulaba ng'ewagira obwerufu mu Uganda mu demokulaasi waayo gwekola ng'era erwanyisa obulyako obulabbayo obukenuzi neegamba nti era wano twagadde okulumba enkola eyo eyo ey'omwanguka eyitibwamu ey'obwannaatagambwako impunity yes. Eremesezza bannayuganda okunyumirwa eddembe lyabwe ono n'agamba lyejjoogo lye baalikozesezza anti kaakati waliwo kye bayita universality principle kamweyoneka information kankweyoneka information nze awo wennyini we ndowooleza nti si bulumi bwe batuyinako nti kyekiboogeza ebyo naye bali ku jjoogo gwe yikyagambye kuba linda katono kubanga kyenkugamba singa ddala bulumi kubanga singa otugamba mwami nsamba information bagiwadde singa ddala bulumi zino sente ezoogerwako ne issue y'amabaati gye beekwekamu abanda ba ku TV bakimanyi issue linda ko mami samba tuli mu debate sente enyingi zalina kwajina issue alimu amabati n'embuzi nsambanga MP akimanyi bulungi ti sente enyingi enya actually zalina za mbuzi Honorable, ne balaba omukazi atudde mu parliament atawa mukisa balala kuoteesa bagira bulumi obwo ne bagamba nti kati abo kooti ziriggulawo ddi kubajjukira oyo y'owookumeka y'owookusatu mu ggwanga lino mu buyinza obwenkanyi obuleetebwa omuntu ow'obuyinza ng'oyo bwenkanyi obuwulirwa ennyo naye bw'abanga abufutubaddeko n'abulinnyako eggatto kyekiggulawo oluggi omuzungu n'agamba leka nnyingiremu ntaase ki abantu abo nzikiriza nkunnyonnyole kano bwe tugamba eddembe ly'obuntu erituudiddwako evivi ligenze ku ddembe ly'obuntu tutegeeza bino eddembe okuba abalamu buli lw'obba ssente olemesa abantu okuba abalamu eddembe okuba n'enguudo eddembe ly'okwogera kuba omubbi tayagala ayogera alifutubbalako eddembe ababbi abo bagumire sanctions envumbo lye limu ku makubo agagenda obbayamba abaana baabwe balekeraawo okulya ebibbe ebiteebereza omwana wo gw'owadde enkoko singa etteeka teryebisiyaga bandize ne batuyamba ku ddembe eryo lwaki obawo ekyekwakyo kyenagiyemu omusamba oshabe kyatuwadde kuteekawo kyekwaso abakulembeze abaliwo nga bwe baali baddewo byonna ne mubyogerako mmwe abaliwo ng'obukulembeze bwo n'okuba kabeka singe bukyaliwo ne bitubisala amagezi ffe ne tulemesa abazungu okujja tuluba nga bw'ogambye okujja tulumba oba kitiibwa Kakooza ng'oli international diplomati waffe bw'otukiikirira mu East African Legislative Assembly tukwebaza nnyo wadde wonna wano oli mu parliament ng'oliko ne minisita gwe ebigambo byakwogerwa ku natti ezateddwa ku bakulembeze zokka abo bafunye natti benjagala okufuna ebyo ku kiki olowooza binaakola birimu amakulu bitugasa batufudu
batufutubaddeko kigambo kipya nno kya Luganda batufutubaddeko oba babikola babuluji babanda Uganda kati kyo tulina okwebuuza ziri ensonga bbiri wano mpuliriza baganda bange nga boogera tukirize oba tugaane waliwo realities ate ne wabeerawo watali reality nti oli bwaba yakukyawa ne bw'okola ekirungi tasobola kusiima nina webuuza lwaki yankyawa anti anti kankubuulire muganda wange ani kanso nalukola nalukola alese example nungi colonialism yajja dda wano naye kati ekyusa style kakati gwe ky'olina okukola oba oyagala okwewola neocolonialism olina okwewala ebintu ebikwattractinga okuleeta koza agambye bemuli nsimba ebimuli nsimba ebimuli nga oyagala njuki okubaaba osimba ebimuli enjuki ziteekwa okujja ebiwojjolo biteekwa okujja kati be tulina okwewala koleeza ettaala nga oyagala nseenene aha kakati abazungu bano najja ano olulimi mbasomera akantu sikyajjukira bakali ku likodi mwandibadde mu kapuleyinga negande bona oba oyagala otya bo abasajja bano batulabirira dda nti mu Africa muli natural resources ezeetaaga okukozesebwa owulira mpulira ne bw'onookola otya in fact fabamu tulina okweraliikirira nti ebyobugagga byonna ebiri mu Africa nga bo tebabiyina babyetaagako kopi babyetaagako ki kati weewala omuwaatwa ogubasikiriza okujja okujja n'okwereeta n'okwereeta kimanyi bonda babulungi kyenalukola kiri kyagambye nti weewala okusimba ebimuli bireete ki ebiwojjolo kubanga oliye afuna bufunyi mwaganya najja nti aha nfunye ekkubo mwenyinza okuyita okukola ki okubalumba I was the commissioner of parliament enkwata y'ebintu gyekwatibwamu siffe bwe twakolanga ebyo byaggwawo era neewuunya nnyo bakoligizi banga bali mu paalamenti benabeera nabo tebakulimbanga nti institution eyo ya paalamenti gy'olaba okugiridiminga weeri babaka bennyini be balina okugiridiminga ne batuula ne bagamba abaayi ontegere bulungi be balina okutuula fe twafunanga problems nabana babaka nalebonsa fe ntubagamba nti enju yaffe ekola ki ejja omuliro naye tewali agenda kuguzikiza okujja kuffe kennyini ngaababaka ffe kuffe bano abagamba sensaringa abagirimu ne bwoba oyagala okusensaringa ne bwoba toyagala buli mubaka yenna bw'oyita mu luguudo ali bamukuba amayinji buli omu yasayininza ekiwandiiko n'atasayininga sensa motion kandi bo tebaawula kifaananyi kisensekere mwenna muli babaka ba paalamenti kiringa mu masomero ffe twabeeranga mu boarding school essomero ne likola strike ne bwoba tokoze owona nalukola nimbi era nga ne bwoba tokoze bakubiramu nalinga awonye nga bamanya ali ku side ya administration era mwenna bwe babayita bagamba nti mwenna bakola strike mwenna mukomewo school fees kusomera eyo ewaffe kawempe muziri mu second abasini eyokutaano abaali abapa basonseka akati mu kufulu ya dormitory buli mwana asulamu yaddayoeko okukima ekufulu ensi bambi
yenkwata ensibambye dibya mutere buli ekintu lwokikwata obubi kyono neka kisajjuka naye nga tewandibadde okirongoosa kyandibadde kisoboka. Okay. Bwe mpulira ku story ya Honorable Basiru ne Nsamba, of course buli lumufuna ekizibu mu management mwe mwenyini mwe mutuula nimugamba where is the gap to be effective. Simayo bonda babulungi kulaba hey, where is the gap mumwe kama mwe tuula mune mwe kola mchi omulimo. Of course ekichaita naye nga ate job lye lyabali iliyo lili si jogo teribe boba tebakiriza akulu naku na lumu nti bwe byobugaga Katonda byoko omwo ino kubira nabyo kan ku example nze mwete tu nafuna ku mukisa ne nchala mulibi na ndi nete tu nga ngenze okulaba koliza abagena mu training birthday gun nga one of the best countries in Africa Gaddafi buli mwana afuruma motoka kuga nga natural resources zo nabazi wako abantu babwe ne bazigabana nga bayina na account gusiru gawoli nga bakusasulira omusaala nga bakusasulira ki omusaala omusaala kasitobera nga oze miyaka 18 ne nyumba na buli kimu nga Gaddafi yasalawo ne bamuleka kinebuuza yali kula ebirungi bwe bityo nga bamutwala kirinya mutika kakati bali America. Nasoma akantu wana kalukumu nana satu mwetano. Saka soma wana. Kakati fe, tuwe wale. Okusimbe bimuli, biwojole bikolechi. Bije. Bije. Eranzi sikizi ganya na muntu, nko sambi ya muwa msoro. Ok. Ompulira? Wait. Oyo. Mbade ngambie. Constitution eri clear mwenaba tulaba mugende musome article 164.2 egambe mubufunze mubufunze omuntu akola ngoli mu government ngo neboba eteka liga neboba olwalero bakujje ko kubera MP era bakunonya ondegere bulungi ninga ate kiri ekyo busoko kala ku nguru munda nga bubisi abasajja je bali ebisiyaga tibayinza kukuta njagala okulaga nti fe abamu tuliberera oyiro oyo ne gold kubagamba mu Uganda wano abasajja batekwa kumunona ne bubuya bamwagala so byetukwata tubyegendereze tubalemesa twewale baleke tulumba twewale ki okutulumba kubanga njagala okula ne bubuya bayisizawo eteeka ono yo Basiru ayogedde European Union yesinga okubeera ne emissions okwonona atmosphere yeah. 50% 25 is 25% Africa yonna ebyobutonde eri mu 0.3 something percent mukubyonona okubyonona nebwe twali twagala okunonya oil bagamba musima mutwalawa mugenda kuona obutonde bwensi kakati abatula ku TV wana katwa ule bintu bibiri abasajja batukolera okubajjamu okubeera strong kali kyazamwe ne norms okuzibajje ku mubere wiki ate bo wano nga bajja wodda kuba bayina ba collaborators bayina baki bo bagagga hey bayina ba collaborators era bajja kuteeka usenti wano ozere kati fe tuyina kumanya nti fe ekireeta ekireeta ebiwojolo okujja ku bimuli tukigoberedda kubanga omwato ogumu bali kubayinza okuyita ne batwekwasa era nze sikkiriziganya nkugaye teeka constitution bafulemazi baconstitution nensonga ya corruption ebintu leke kukitwala ng'ekyolusaago tulinga kugamba something you know nagambye wano akyanyambye ne mukwano gwange lukola agambye nti koza agambye omusomesa yakola atya olina kikoyogedde nti bateeka akatimu mugundi mukufulu waliwo
okusomero. Yes. O aina kyayogedde nti omwana kati engeri gye bamusomesa. Omwana yewaana nti ajja kuwangula akalulu. Olw'okuba ye oli mulungi nnyo. Oli mulungi nnyo. Obubi bwe nnina. Obubi bwe nnina. Bujja kumpanguzisa omulungi. Obulungi. Okay. You can imagine that's losing that value, yeah. Integrity, morals. Era kugamba, I don't know. Chinavunenguwa, ndi mwera likimu. Twins obuta daikulaba generation yafe. Yaba chitafe ni wanyafe. Okay. Soko imiremu, mkula na chagamu. Mwana seruga, ntiamu ntiwali dukano tutuwala walala kumikono. Nga siku bulideko solution zichezi. Yinzo okujja mu bufunze omanyi njagala obabulira America ne banne interests zaabwe tezikyuka nga banoonya Africa ne walaje basobola okunyunyunta naye ekikyuka ku bo basobola okukyusa policies enkola n'okukyusa allies abanywanyi kati wetuwogerera olaba Kenya Dr. William Ruto yazze ne bamujajjatta ne bagamba nti ye munywanyi waabwe kulwa ensonga za NATO ne bamuyita ebintu bya waggulu kakati Abamerika n'Abangereza singa bali batwagala nnyo singa Africa bagijjako dda militarism abafuzi bana abamagye naye tebatwagala wabula bwe babala bagamba bugambi ono alabika ye mulungi yasobola okutuukiriza ki okujja kwa amini America yakulinamu omukono. No. Yes. Singa baalinga tebabaagala nga batwagaliza nfuga nnungi. Naye ffe ekibi kyaffe tetumanyi tusigala tujja n'abo ababi. Solutions ziri. Nga tunakamala. Ekyokutuukiriza ekyo. Bob Assos. Britain. Yakwatanga ebyemmwanyi. Yakwatanga ebimwanyi yali spy wami bali bamuletse okuspyinga ami nawasawo n'omwana muganda amin naye namukenguka naye abantu bwe yattaawo bamuteekako sanctions tali mu Britain kakati solutions kati olaba envumbo zino bamala zituteekako kifaanana bubi eri eggwanga kati eggwanga liba lirina okukukuta abakulu baawano bagende bateese mu kyama secret meetings ku ngeri kye basobola okukakkanya ki envumbo bwe bagenda okukkaanya omanyi kye bakola bagenda ku bintu nga oyiro waffe agamba kakati tugenda kunyunyuntako tutya naffe tukakkanye mu bino akasembayo akatulu omwami lekankamale abantu bakamanye kati oziraba GMOs genetically modified organisms. Ozimanyi tikatiba tans of creating food security mu Africa. Oli kyakugamba neocolonialism a setting another pace. Okay. Kubanga manya tikasoli guba kuwakati. Baganda bange nsamba guba saba na chi. Buba tuwereza abantu. Bomusimba. Tomuzamu. Tumuzamu ekyo kubiriti waliyo uwo original kasoli. Yeah. Waenza kumerera mutu. Mkuno stamba bale yamalize nsonge. Kakati. Every time I hear uliwe mpulira abakulembeze ba Africa. Sovereignty. Bamwogera ko nga babagambye ku bibye bakola. Muganda wange Bashiri agambye lino jogo. Ekigambo kyakoze eki kyakozeseza naye mu Africa ejjogo baliraba bamugambyeko nti munnange tutambuza bulungi bintu lekeraawo okubba awo ng'alaba nti bamujoze naye nga buli lukya ayisa budget ba African leaders nga bajeti bajiisa nga bategedde nti sente ze bagenda okukozesa okuddukanya bajeti eyo bagenda jijja mbaki mu bazungu buli mwaka ne bw'obagambako nti bannange tusobola okubeerawo nga tetudipendinze ku bali teri ayinza kuwuliriza ne bw'omugamba nti akendeeza ku nsaasaanya embi
kendeza woyo nonera sente osobolo kwejja ko bali aba kujoga takiriza soka nayo okiriziganya nti tusobolo bejja ko mbinga tukoze bitukola byonna ngokuze bitufu bwetegera bitino bwotikola bitufu osobola neto sobola kusigala ngo okola bifu bya kisiru noloza ati bali bagenda kusigala nga basirise ngayo baba la juzi mwanga ati budget yabade bilioni ya 3.5 zetu sobola zitwaizige zitusobola wese tutambulirawo we bali mka bebatuka okugiranga tujja kugamba a tebasobola tugambako tebakugamba ko batya nga tegwo buliwo planning oplanningira ku bo okay kitegeza bayina right kugwe olw'okubanga okola ne budget yeggwanga lyo nga ukimanyi bulungi bo bali be bagenda okuyimirizaawo kero ogambe ba African leaders babeerewo nga bali dependent nga bali self reliant teri ajja kukkiriza lwaki bonna bwe twogera ku corruption bwe twogera ku impunity bwe twogera ku abuse of human rights bwe twogera ku ebyo ebintu bibataagala babagambeko bibatuukirako ddala nnyo seruga bwe nkubuuza olwaleero mu Uganda bwe bakugamba nti waliwo corruption ogamba ye waali oba tewaliwo waali bwe bakugamba nti waliwo wano lack of transparency mu nkola gye tukolamu emirimu weekiri oba tekiriiwo ate wali corruption oyogedde kitufu waali mu mwenna bonna kakati lwaki olimu avaayo n'agamba lwaki olimu avaayo n'akugamba tya munnange tukola bulungi mirimu wano lwaki wekangabiriza ogamba kakati oŋŋamba ebyo bakuba oyagala mafuta gange abange gwe sooka otereeze wano olyoke oŋŋambe nti ono mukyamu okay. Ayagala mafuta gange ekyamazima sina corruption record yonna. Yes. Mbi. Naye oli mubi bakugamba oli mubi ate oli mukugamba oli nti oli ayagala mafuta gange. Mbalamusizanya. Mbalamusizanya. Njagala kumutwe gula. Njagala kumulala. For us, ekizibu kye tuyina nti abantu abo baba bakikola. Bakikola selectively. Kwa ganti human rights abuse ne obuli bwenguzi mu nsi ezimu mutali mu bitaliyo human rights no zino era babalumbye ne babatta era babalumbye ne bakola ki ne babatta yes kubanga bongamba nti olwaleero gaza abantu abo mu human rights obozi pako nnyo abantu abafa buli lunaku era gyo babagambye ko ne bagamba ICC byagati abayi mulekeraawo okutta abantu tewabaddeyo corruption bagambye nenze kyenzikiriziganyamu nti feke nnyini tuleke kusimba bimuli kuleeta biwojjolo kuleeta biwojjolo onaga abebaza program gye mukoze naga ba defense of the country equals democracy yebwa aga bitampale ninya batumanyidde nnyo kira ya commission yabwe banonya wafule gwanga lya fe nga kye bakola e Libya gwana pereza kirozo kino nonya linya sira bawo aniono bali kola program okay musomesa gwanga weka sambya mu bende lusiba kigando driver utaji George Kisalizi lusiba kigando kasambya mu bende abama okay nkomyao message yiti dobonene ndemyo kumala konsasira tebagala kutubaddukako tuli ku wanted list kati Rwanda mu human rights ye singo bulungi bano tulwana ntalo za China abagala kugoba mu Africa de Tanzania ni abala bonna gwanda weleze ekibuzo kino ekirozo kino Rwanda babbi nnyo nga Uganda. John Chaze asinzidde mitiana. Webale kuweereza Mwami Sserugga Ssembatta Fred Entulomwe Butambala abazungu ebizibu bye balaba e Uganda n'ewaabwe gyebiri nnyo bakimanye nti twefuga dda. White a double standard disease.
who is supposed to have human rights is the embargo on people's movement to where they want a human right. Kazima Moses ya vereza oruzungu ya luwandi se nyi ya tukiriza mubuwandi iki. Mburusoma. Oba alusoma ya atalutuka. Asomeru liwe nyiri. Defense ya haba ntubaza aliwana yu. Wobango usumira haba na haba toku higia omuze. Atela haba kukola noba wasente. Basikiriza wala. Edembelio experimenti. Eba josumesa. Entambu za yebi zivyo na. Wabula jova mwasala wanti experiment yetaga kunonyereza mumpadde message mpamvu doza umutego badde mukuru nyo mpamvu zo nabuli jembikula kuliziruga okujja kaba zungu bebali nti bonti befula bakali abugalula ngejembe nkubuze jembe bachi webali jembe sije jifunye webali ndala mwamseruga Peter enamungona mbuza onerabo nsamba nti no sanction zo kama kugamba bugambi nti enguzi nga tenyonyola nguzi chikachi simayi mukoko kitegedde ekyo wali wona mpereza message Karoli kulika lunaku lwo neyanziza webali nyoba edela mwanje director Bright Africa Promise School chaba kuza Masaka ya mpereza message onerabo oshabe olambulude bulungi ensonga z'abazungu ngati yakubide musime nnyo lero Godfrey Serwanja asinzide mukono bote simaye na yakwe bazizanyo sento ngo Godfrey Ranko ni kalisizo tuliwa mune speaker tetugenda kuwagira bwagizi babisiyaga abamuwabira mu bazungu God bless among webali nyo ka wo ya Hussein ndaje nankumbi abakulu bandi banne yewo ya Uganda ya fenula banga ne ya biesente afunovu wagizi cheo unyisa ya pereza mese umaru sinzi dewa no mengo kampala mpulisi luga wewa kuleza nsaba mbuli za wakungu wa monti Uganda ekwata kifo cha kumeka musio na mkulie nguzi wachira Uganda yesinga ukugiru wako kunguzi musonyo message nyingi ate mpamvu ngeza kuzisoma nzimaleyo ne sobola isima ono mutawani wange we mitena isima rusimbi fetwe sibye kubazungu twekereze chetulina abazungu tubaveko twekereze bitukozesa bibenga bitumala tuve kubazungu obesi bako obesi ezo message ze nsobezo nazibade ku WhatsApp message endala sina kuzisoma neka ngende ku nsonga abakuru je bakonyeko sabo shabi ajitandiseko OHT wakakoza na ya jitandiseko ya sigiricha eza sensha motion ezo kujayo mpuga bachita mpuga simpuga yaka simpuga kamishona zabapara mwagana mchifura cha mpuga mpuga jitia nyo cho gamba anti ya mpuga nado si chitia omanyise ruga anti Rwachi emotion ya honorable Sechikubo ya tuyambie nyo. Ensonga zino bweza julu, beriberie. National Inter Platform bwe acting ku commissioner wayo. Expectation ya NUP ya linti, ne NRM egenda ku actinga kuba commissioners bayo. Abasatu. NRM ne sirikabe che. Tolaba government chief wipo yo Dennis Obua. Ya sirikabe che. Nata bakukanyega bakomishona bobe nyini ne basirika beche ne batabakuke bakulachi mata nebera mu public as if NUP evasinga mpuga eno lutalo nalona lwaliwo omugundi gwabino byo nabe eri mchagula nyi versus mpuga NUP versus mpuga atenga debate yali badde about commissioners abegabira sente ezitali machi zitali mateka kati ona bose chikuwa yatuyambi naleta motion ngabo namwe bali nabana abekwese abali ngensonga bezitakwatako kuluno motion yabakozechi yabajeyo ero mbaka wa parliament assigning nga tasigning kumpuga yeka assigning nga ali kuba commissioner azibo nakati debate ya mpuga nga mukulyengu zitete motion teri kumpuga yeka era nsabe iyo jijeyo ne debate yenegene motion about commissioners not impuga waliwo mbaka owe ntebe
municipality. Eya gambi, yabadai ugeda kuchigambo cha okukola sensor motion, oje kola kwa kuru abo mpoga neba naba satu. Na gamba, niti sente, abaka parliament, mwemu azisa, izibaga, zimugamba, zebewa. Niti kati, mujja kusigalanga, muswa denyo mwababaka, okusaini ingo mtu mujayo, omuga amati yewa sente, nga sente mwazi mwa. Mwali uda wanga waisa ekiteeso ekyo. Obuta chilemesa, mbunde mwa chilemesa amu. Mwema chibuziza na loweziza kumuganda Uganda wange unuwa wano. Lubego wenga. Kukwe na loweziza kuna yati lubego wano yaliwa. Nganda wa ndawa yali apitegi ila bulonji. Mbugwe mugoba. Sente zimba gobele. Mwema azi baba. Ila chijena basu wazanyo okugira yunga mwema ugira. Antika kakati. Awe tutuuse. Ila wetuli. Ewe tuli mukufumbirira. Byetugamba abantu tusobole okwetaasa. Sente, tusobola kufunya sente za parliament. Kiriwera. Teri muntu asobola kukozesa sente mu government nga parliament teyazisize. Era abandi badde boogera. Ne batugamba nti vote weti, report ya committee ya processing yeno, kubanga kitutte banga. Simanyi lwaki olaba nti bavaayo olwaleero oba jjo. Era singa n'obukakafu bwaliwo. Era singa bavaayo dda. Kubanga kakati n'ekintu ky'okola olina okuba kketeeka mu kikolera oyogera ku kasiimu kati bw'oba oyogera ku kasiimu akasiimu okafuna otandika obanga omaliriza kati ovulaba obuzibu bw'amaanyi nga mukulu Kakooza bwe yagambye nti yaliko kamishona wa paalamenti naye bo bwe baabeerera ebyo nga ne basiniya ekintu kino ky'olaba kiri tricky nnyo era kizitoweredde abantu bangi nnyo ensi beebadde etunuulidde nti beebandibadde kati bakulembeddemu ensonga eno etegeerekeke ffe twali tuli baana bato nnyo era lwaki ekintu kino bakiyita kyampuuga batwalanga ewa jjajja nga tulina emyaka 4-5 jjajja waffe yali alima ebinyeebwa mu kyalo taata nga atwalayo naye jjajja nga bw'aba avaawo nga atuwa ebinyeebwa bye okumususizaako ninga akimanya abaana babirya akati bwe yabanga avaawo nga temuli ebinyeebwa era mummwe abali awo mwenna muli bato nga alondamu akulira gw'oba okuuma banno naye tebali eki ebinyeebwa kati nga bw'akomawo nga bagamba mulekeraawo ng'aleeta akazing'oonyo ng'abalumisaako ng'abalumisaako buli omu ng'aluma kazing'oonyo kapya ng'ebinyeebwa bibimala nebijjirako ku kazing'oonyo abakutte naye ekyabanga ekibi ennyo kwe kusanga ebinyeebwa ne bigira kazing'oonyo k'omuntu ate gwe yaleseewo alabirira abalala oyagala gamba nti akazing'oonyo kakutte abakulu bano gwe yaleseewo ate okulabirira abalala nga jjajja amuyisa buki anti wuliriza ono gumugamba gumuwa akazing'oonyo sente zonna ezisaasanyibwa paalamenti mwe muzikakasa zino zaayitawa Bashiri kamuyambeko katono muyambeko oyo Michael yani imbate kamu gw'oyogeddeko nalabye nono Kayondo w'emukono njagala obayite mushonga nange mwendi nga mwendi lwaki mbaagala saagala kubageya ono nalebo Kakooza amanyi nti singa mata yali yakudibetingi wako parliament tujiise yalize through emotion exactly era wali baddewo record ku answered ya parliament eraga nti mata eno bwe yajja yadibetingi wako bweti dwaki njagala mbwate kamwane Kayondo wano mbagala ke kintu eki bambulire nti bwe tubanga twabiisa bo contribution yabwe yali ki nga biyita era batulage mu answered ani yateesa kuki baba kibayisa kuta mukirabye twagala tu atubulire information eri bwe yajja mu parliament ababaka bagiteesaako bwe bati nze mu 2022 Seruga nali member wa budget committee tekyajja mu budget committee kino njagala okibulire namba mpuliriza ne Kayondo bw'aba alaba nembwa tekamwa atulage mu budget committee oba waliwo member eyateesa ku service award
Icho njagala ba challenging budget committee era bakoze bubi bali signings ne batukwatira ku floor ya parliament ne batulaga evidence nya ensonge eno twaleta motion ne tuji debating ako era babaka ne bakiriza mpuga ne banne okuba wa service award evidence nga wechi nga weri na yaba abakulu abogera tebakimanyi nti empisa gye bayisawo ekintu ekyo bakiyisiza mu korigenda. Korigenda yani nongo korigenda waliwo ennaku zino system gye baalese yobubbi atenga toji ku rusawe mvanyuma nga bamaze okukola budget committee report government ereete ebintu n'ebireeta nagala tukoze ennongosereza bwoba wagoberedde budget eno bwe yayise korigenda namulidde bwe yalese korigenda kusawa nya budget report enosomebwa kusawa munana nebalete ennongosereza kusawa nya nga ya trillioni kumi n'ezi kumi nasa bwe yajja abaali mu parliament kwolwo bagamba pane tujibikule sipiika n'agamba teriibudde bugibikula negenda mu budget committee bwetuuka mu budget committee teriibudde bugibikula tewaliwo nebiyitaawo bitya nebiyitaawo bwe bityo ogenda okubituusa eno bagende babirete mu supply njagala kugamba twayisiza budget 13 trillion nga teri mbaka amanyi biki ebiri mu 13 trillion niye mukikola mutya era tewali yate leadership ya parliament cheyagara presiding officer chakulachi chayagara sebo yivubeje okay ina chenjize nga bakirese chebagara na akubiriza olukiko chayagara nlocho namwe ne mukireka anida toyina chance bwachi tunkugamba toyina chance bakirese kusawanya budget ya kusoma basa munana ne bagamba seruga okay nyenda wenda ulirangwereza information nyenda wenda ulirangwa bagambye no abagamba no nyaga kayise uliza abagamba basa teribude naye mpaka just akaloze tukenda kumenyeka parliament ina powers okuyisa budget era neyisa mu bitongole byonna ssente naye tekigaana omuntu kukozesa bubi ssente kikigaana nibuba opurisinze ssente kubanga bano bonna abali mu local government abali mu ebyo byonna ssente bamala kuziyisa mu parliament okay ne problem erimu nti ozikozeseza kyezitateekeddwa kukola kati bakozesa kyebateekeddwa okukola ontegeera nti bwebakuwa ssente oyina ozikozesa kyoyina okukola eyo votes zibeerako bakiyita bateba mu luganda kuga buli vote ebeerako activity gyogenda okukozesa ki waliwo omulimu gwazo naye bwozikoa corruption wejjira nti ozikozesa kyezitateekeddwa kukola ki kola so point egamba nti olwokuba ababaka bayisa ssente olwokuba budget zayitira mu budget no the most important thing genda kuwa ekyokulabirako nina kosima ali wano kosima muluze se kosima ono kosima ali mu nyendo masaka kosima waswa angambye nti okujjako yekyalaba olwokuzuukuka mu parliament nti abemutesa mu parliament naffe tubigoberera abantu babulijjo obukadde bitaano obukadde abiri obukadde asatu ana n'obulala bwayitanga ebbanga lyonna naye ono bamaze okuŋŋamba ekyo ne ŋŋamba nti oba bano mwabalinako akapipi mwabali mu palamenti njagala kusuka nsooka nzijulirize omaleyo bulungi nga ndeeta kyakulabirako olwala ntuula ku public accounts committee twabadde tuubuuza ministry ya trade ku ssente ezayisibwa ez'okuweebwa cooperatives bwe zaatuuka mu ministry ne bazigabana nga ba intended beneficiaries tebazikoze eki tebazifunye so ono kyagamba nti ekyokuba nti zaayita teyaali badde ki nsonga ekyebuuzibwa kuba kati twagenza okusanga manya jimu bimuwezi kampani biki nga be bafunye ssente cooperatives nga Bugisu Union Masaka cooperatives tezikoze eki tezifunye mwami Seruga yes nafuna omukisa nenkola training ya budget and corruption methods corruption abasinga balowooza nti sente corruption nebwokola action
nchite ndia mu Luganda kuga bokola ekintu gwenebo banga totutese ne nino okola ekintu ekikuwa advantage oba ekimenya mateeka. That's already corruption. Okay. Ontegede ne bwentu lano ne mwami lukola ne muganti nayo manyi esati eyo giraba omuntu yagikuwadde ninga yagibibubi ninga lukola yajamba de yetajamba de that action only is corruption. Okay. Ontegera nebo de kugamba nebo bero isiza sende era sende zonna zibabba. Zona ziita mu budget. Zona ziita mu budget. Zona appropriate. Nsaba producer wange ule nsi. Ule nsi zito. Anyambe mkama atuanga ze atuise mnaku zino. Mtono nyo. Omutwe guno njagu sikule tam program. Nebe nyawa biwe denga mbizu kusaini biwe denga. Ufiseko. Kupanyi naba ntunga ba Muganda wange wa mboga mugiria. Naba laba. Abo andise message mpambu atenga nkulu nyo. Zendo za tuzino kuteka mprogramu. So kamba sabiba nage utukula programu. Nwa kilize. Barabana chimuli. Gudemu. Programu ene yoka gudemu mgoka. Kwa gudemu tisibulide bigambu yobu unji. Noli. Ate. Ngaka wawari. Deko kubiange. Sile kuli. Ate nga vipande vikuwa. Ate nangi. Ate nangi chai na vinji. Nangi chai na vinji vyoku ugeda kumisongi. Kati tukereke vitu na kumiji. Tandikere kumine mkulu. Mta chenji akala esebu nangu ukuongereza ako. Amazimagali inti omutwe guno. Tegufunye mukisa. Na bana Uganda kuulira. Bigambu byafu. Mwami kakoza ine chintu chia gude ona cho. Na gamba ni ani agenda kuridiminga parliament yenu. Ani agenda kuzao ekifana nchayo. Tuina kuba fenyini ababaka. Obuzibu wetu funye. Kubantu abamu bakira banga personally kiri tu risky. Okuvayo na gamba nti nsaini nze wano. Era olaba abantu abasinga okwogera ebigambo ebingi mu Uganda. Abantu abasinga okukola obukolomoni ku fulo ya parliament. Abantu abasinza okusiiga ekifaananyi nti bwe basinga okutamu enguzi mu ggwanga lino beekwese mu kusayininga petition yenu. Kuba kiri risky. Because it is risky. Bagamba beekwese era bawa okunnyonnyola kwonna lwaki tebagenda kusayininga. Ate nga bakozesa ebigambo bingi nnyonnyonnyo. Ati lisha mkatono bwana nsamba. Parlamentary, tuli ku parliamentary commission. Parliament yengeri jedukanyizi bwamu. Efugibwa lukiiko olwo era lusalawo ebintu bingi. Ng'ekisookerako ddala nze kye ntunuulira. The personal benefits zaabwe ng'abantu nga ze bakulembeza. Kugenda bweru. Personal benefits ne kusaidi opposition. Kwenyini, abantu bwani balekama kale kati ngafa bali mu NRM. Ndoza tuwelekera kumwe. Kubanga bulijo mbade mugamba nti abenarem bekweka. Tetubalaba. Kakati kusawa eno bibakulembedde mu abenarem. Abange muliwa. Muje mutekeke mikoteke. Muje mutekeke abantu omanyi enfudde n'empuuga. Omanyi kwa jetuvudde n'empuuga kuba mu nkoba za mbogo. Oyinza nze nja kuba muntu asemba yonzo okuteekako omukono gwange. Sisobola kukola ki? Nze n'asembayo mpozi. Kakati embeera nekola ki era nze ng'omusajja omusiraamu asoma Bayibuli njala nsome y'akantu kamu agambye mu kubikulirwa essuula ya kusatu lunyiri lwa 15 ne 16 agambye limanyi ebikolwa byo nga tonyogoga so tobuguma waakiri oba engonyogoga obanga obuguma kumi na mukaaga n'agamba bwe kityo kubanga olina ekibugumirize so tonyogoga so tobuguma ndi kusesema mu kamwa kange agambye nti olina kubanga onyogoga obanga obuguma kale muna lukola umba kale abamu lukola umba nayo bubiri kale wa bubiri soko bumpe bubiri soko bumpe na umbe soko mbukwe akasoka ekyo ekigambo mwabiyisa mu bajeti ye nkuba gye batukubanga ababaka ba paramedic exactly bale taka kicha yenna ne bamuteeka mu bajeti ne bwovaayo n'obalaga nti ono kakicha tetumwetaaga bamukuba ne bamuyisa bwovaayo nga batandise ate okukaaba sente zabbiddwa
ngabagamba mwe mwabisa. Mm. That has been the song. Era ku floor ya parliament katola babya ko legenda ngabe babisiza 13 trillion. Mm. Bwe tuli tuko ku questioninga ngabagamba mwe mwabikola ki? Mwe mwabisa akasembayo. Mm. Kenja gara okugera ku nsonge eyo. Aba bakaba parliament, I mean mwe bana Uganda abacha wenguzi mukubira aba bakaba mwe. Balekera okwekweka baje batuwe mikono tugende tu debating ku nsonge eno namwe buli omwaji wulire. Nalukola. Tumalize. Webale sepu. Eye Kenya omusajja omulamuzi yasalira omuzi w'emisango omusango n'agamba gwosibwe emyaka esatu gukusinze. Omusajja n'agamba tewali mutawaana bw'oba bw'otyo bw'osazeewo. Naye sooka onzirize ssente zange emitwalo ebiri ze nawadde looya wange oyo. Azikuleetere olime kunsingisa musajja. Ani yabba ssente? Omulamuzi ye yazirya n'alema okuleka omusajja agende okulya obutaala oba looya. Looya. Obuswavu buli mu bikolwa ebyo eby'obulabbayo obulyako obuli bw'enguzi mbabuulira amazima. Mulabanga bwe twogedde ku nvumbo bw'ebeera enzibu n'otuuka okuwa omwana wo ssente gwe wasindika asome mu America nga buli kakaadi ke wamuwa tekakyakola kuba akulinako Oluganda. Mm. N'abalyako abalabbayi n'abakenuzi bwe bafaanana gwe kootuuka n'oba omulungi nga bakulanga oyo n'oyo oyo mulokolerokole oyo oyo obusiraamu bwamulya muzibu nnyo takolaganika na nga bakuggalawo kuba ababbi bangi ate obubbi buva waka bano bagambye ne mbawulira nga beewaanawaana mbu bo bammemba ba paalamenti be basobola okutereeza paalamenti temusobola kubanga mwe kisooka mwali balonzi obubbi bwammwe obulyake obulabbayi ne mubuyimbirira nnyo nnyo nga mubugamba abalonzi. Abalonzi ne bakkiriziganya nammwe kuba mwabawa 2,000 kati olwaleero abantu be tulina okukubiriza be balonzi nga tubagamba toddamu kuwa muntu akuwadde 10,000 oba 2,000 akaluluko kuba abaakulaze nti tasobola mulyake agenda kusooka kumala kuzza ssente ze alyoka alowooze kukolera gwe. Okay. Programu ebadde yakatandika nesaba zagenze dda mu lunaku olulala era okwebaza bakaba bange tubadde mbukozabale kujja nsambosha bebale kujja ne lukwanda webaziza nnyo mugana akuve mumere municipality webale kujja bina ebibuuzo bingi naye wano bikyaliwo bisigaddewo mugana ya Lawrence wali kuteekateeka programu eno ku lw'abannanga abo bonna n'abagenyi abadde mu programu mbageza kiri kirungi naye mu nsonyiwe ina messages zisomye naye tujasalira amagezi tuziteeke mu programu endala mukama bakume era mwerabo.